zasigala muziri interviews ze n'okwanalizing. Omwana yagambye Good Life Edit ndi mulungi nnyo okubuuza omuntu nti wali mu bufumbo byali bitya. Ebyo naye kati bino eby'abaana abato bitulekere. Kyangwira nnyo omwana omuto okubuuzibwa omuntu omumpi. Kati ndaka ekyo kizze kitya? Edda byogera bijja bitya. Lawrence ngezezzaako nnyo okwagala okukolera Saymore official. Akalango kayijabu nekyo kisike kasooka. Omutima mukwano muli baddembe okukasalamu. Gundi yange eri sold out. Njagala ogende mu buli upload gye tukoze mwe kali. Eri sold out. Okatemeyo. Abantu be nali njagala tiketi ze nali njagala okutunda abagagange baatuze ne okole n'ekirango nti sheesaziddwamu. Ng'esaziddwamu etya. Nze ngenda kukyalanga wano mummanyiira. Buli sawa mummanyiire. Omuntu ofunako w'omukoma. Nange bannange wedde omumanyira kuva mwatandise goza nsi. Nze badde okumanyiira oba kagatte obwedda yakumanyiira. Mwebebamu. Kali katonga mumanyira ko. Program sana gikukako gikola. Nali abazadde b'omwana gye bakuwera akalimu. Bwe manna gikola ngamba mugenda. Gwe swaza nze nali omukazi wange namugambye ampereze message. Ne swaza waki oyogera ne mukazi wange? Ye mukazi we naye byamunyizizza. N'aswala mbeewaabwe. Yali yabagamba wasoma. Kuba basooka mubuuza omusajja gw'oleese musomi. Ze misikoze nafunye ze namba ze simanyi. Mikwano gye. Yangambye abeera ne mikwano gye. Nga be bamuweereza akantu ako. Bo yabagamba atya? Yabagamba wasoma. Kati yaki yambuuza. Wallahi Saymore bambe ekintu kye wakoze kiswaza. Ate nga ngenda namuddamu pati. Nedda bannange. Ne kati gw'owulira otya? Omwana yena kyesaategedde atunda ki? Is a new country. Asoma mu kirasi ki? Ali mu P5. Uwa. Esoma terina tuwa kalango. Mama taata we bali. Naye wa kantu. Bamuleesa no mu kantu. Soke tumukame. Naye nze. Bobo omutati kata munnange fahamu tetukyanoonya bakukolako. Gwenda bokozeko gwensi. Ebigambo kati biri mu inbox ya mama wo bimanyi. Otandise omulago obubi bwaffe. Abazubeda bajja kukyamyuma. Gwe akantu katuusaawo. Laila wallahi. Olinga atunda Amanda Blaza.